Breaking news, amawulire ga ssanyu eri family ya Gloria omugenzi. Finally omulambo gwe baguwadde kye bayita outpass, gugenda kubanga gufuluma. Ndowooza mulaba aba Bangladesh basobodde kubanga bagisiba bulungi awo wenyini nyini. Waliyo emmotoka gimugenda kubanga mulaba mu maaso awo, ejja nekola ki, negukima gutwale ku airport so that bagiteeke ku nnyonyi ebire ng'ekomawo e Uganda. Information era ebirala byonna mbirina mu maaso, ogenda kubanga obyerabirako nga bweri enkola yaffe mu mutima omulungi. Aka video mbadde saba kampereka like mekaso tambula katukira bonna abandyagadde kumanya kweno information, naddala bakadama bali bangamba, "Wanda boy, kituufu omulambo gwa Gloria gunakomawo oba just binaabeereereeyo bakole ki, bagooke?" Finally gukomyewo nga we nabasuubiza. Nagamba nti eno information eno tugenda making sure nti eno etambula ebigende viral so that ne gavumenti ya Dubai esobole okuba nga ekola ki, egiraba, omwana bamuleke akomewo azikibwe wano mu Uganda. Era amasimu ge buli kimu basobodde okuba nga bagamuddiza. Sokola beeka nakatambi male nkuddire netamala emirundi Junior kyakoze kamiri nambala. Tugezezaako muconfirminge nga yeye awo nga bamuteekako kamera, bamutadde mu keesi. Abadde ankwata. Jojo, wano bakkiriza, wano tukomye. Ah. Mukome, it's okay, it's done. Lya. Batugaliddeyo kyaka baagala mulya, tebatukiriza kamera naye tugezezaako ati. Ashiri, genda bakuyita wali eri. That's one is not allowed here. Yeah, no taking video. Finish, we are, Because someone is opening. we are posting. Yes. Mwagala mulya. Nga bamulya biki? Abulayiri njako olugezigezi lwoze tongatta na timu timbo sima ne timu. Eh. Timu mwe mukola visa ne timu kwata wano. Kati kankole boolo ki gy'olina? Yebulayo katono. Video ngoli bana. Yuyo Tasha nga bamuteeka mu keesi. Ani Gloria kozi Gloria. Ah, tebatumanyira naye bagenda mumulya. By the law, abaana bali Mulabire awo bannange, yoyo Gloria waffe. Abaana barecordinga tulaga face. Bagenda kuddamu bateekeko. Barecordinge. Mu ambulance kyo. Ku kisaawe. Katugenda, tugenda ku kisaawe era. Koma wano. Ebyaffe biwedde. Bagenda mupima, then basasule sente. Yoyo. Tulaga oyo ow'olubuto. Ab'olubuto oba sekyo. Abaana barecordinga, abaana basiru. Bamugyemu. Saagala ove kagundi. Ndowooza mulabye ebya Gloria Kadama eyafiira e Dubai ebibye wejogera saawa zino. Family eri mu ssanyu yadde baafiirwa omwana eyali omukozi ennyo. Kigambibwa oyo omwana bamusanga ne millions eziwera ddala 15 ezisobola ezigenda okuba nga ziyamba family ye wano watali. Omukulu Tamale Mirundi Junior yasobodde okuvaayo n'alumba neera omukulu Amelia Namba, n'agamba nti no teyeetonze lwakuba abadde ayagala, wabula yeetonze ng'alaba kituufu alina okukola ki, alina okwetonda, tayagala kuddamu okumumanyira. Era yalumbye abakulu Full Figure wamu ne Senkubuge, babavumye nnyo, balinga abatalina abazadde. Ngenda kuba nkuvirengerera ka video nga ngenda okujjukiza giro airport pickup, walina okupikingako airport nambira yo 87 mu inbox WhatsApp, ajja kuba nga akuyamba. Sokolabe akatambi kano. Kiseera mwe pulogulaamu yammwe tosobola kutambula nga temwenyezeewo. Era ne munoonya we munteeka. Junior avuma abantu, genda obigambe ennyoko. Benvuma nga tebansiba, nga ate bajja mbeetondere. Kooti teziriiyo. Why do they come for me to apologize if they are powerful? Oba bakitalo nnyo. Omuntu ndi wamma ndi mukulya na byannyanja byange, ndi ku chips. Mwana bye nga sirya byannyanja. I was nabadde ndya chips. Ngera planned kid wabeera. Mulekeraawo okutumanyiira. Buli omu abeere waali. Buli omu abeere waali. Gw'otaliisa gw'otasuza tomuwa byakola. Bw'oba tondiisa tonsuza tompa byakola. Genda obiwe nnyoko. Nze siri ba kika kyammwe. Siina mpisa siziyina. Ate era sijja kuzifuna. Gwe bagale taata wange meeting azikooye. Mbwe omusajja n'omuteeka mu meeting si ye yanzaala. Kati nandivumi Junior nvuma nnyo abantu wamma nandivumya nti nandivumya ensolo era nina kuvuma abantu. Oyagala nvumaani? Bwe sitavuma mmwe mbwa mmwe banaku mmwe nvumaani? Bwe sitavuma mmwe banaku mmwe nvumaani? Nze nvuma banaku. Wali ompuliddeko Junior nga n'omugagga gwe nvuma? We tutavuma mmwe ganaku mmwe tuvumaani? Oli eyo weeremererwa. Oli munaku, lwaki tetukuvuma ggwe mbwa za ku kyalo? Sooka okole ssente, naye woba oli munaku otambula oyita Katonda. Sente ozigula kyabugazi nga makanika. Ennaku yakusikulira dda taaba ennyuma oli awo ate omanyiira nze. What are you? Bombo kirat nigga. Nze nina nyashi. Nze Junior nina nyashi. Ntambula mbigula. Saa kummanyiira. Oba mmwe abanzaala. Abamu ku mmwe abanvuma mbasinga ne nyashi. Mbasinga nyashi. Banvuma kyokka mbasinga nyashi. Oluvaawo Junior neeyerusa kulya bulungi. Naye omuntu nkusinga nyashi kyompalanira. Full figure musinga nyashi. Kyekimuluma. Ntambula mbigula. Embwa eyo. Nze nakozesa ddaba omufunza. So nsaa kummanyiira. Muleete mmwe twogere ku bya gundi ani ono gwe baakubye oluyi ani aganaga. Musindike invite, njagala kuva wano. Musindike invite twogere ku aganaga tuve wano. Nyene nkola ebirala. Nina ebyapa ebyokusayininga. I have land titles to sign on. Sirina budde. Nana. Ganda naye. Wangi. Sister Junior gyebaleko ssebo. Sikuwulira.